star 5 star 3 hash okusaba mumu advance. Fairway Hotel, a gem hidden in plain sight. With over 50 years of bringing people together. Top-rated restaurants. Personalized customer experiences. Luxurious accommodation. Surrounded by an oasis of lush gardens and fountains. For work or play. A lot has happened over the last 50 years. Come and rediscover Fairway Hotel. Welcome home. Defining Uganda's hospitality. Now in a new bottle with the same taste and same positive energy. Available in a 320ml PET bottle. Rock Boom. Feel the positive energy. Echidako ko Salam TV. Ekutuziwako. Olina umuagaluawo mwayagalo kuweleza sente na inga zolina kusimte zikumala. Gatao ni MTN Momo Advance. Nyiga star emumu kaga tano star tano star satu hash okusaba Momo Advance. الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم الذي اشتغل بهذا الدين كما شج وجهه وكسرة ثنيته في غزوة أحد صلوات ربي وسلامه عليه أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته tumtenda wachitiba Allah subhanahu wa ta'ala tumsuta Allah subhanahu wa ta'ala olwebyengera olwembeera Allah subhanahu wa ta'ala jatuisam olwente kateka Allah subhanahu wa ta'ala chitufa matendo gonagage Allah subhanahu wa ta'ala mukawwilul layla 'ala an-nahar oyo Allah subhanahu wa ta'ala chusa emisana nabufula chiro Allah subhanahu wa ta'ala nafule emisana nabufule chira te chiro nachifule emisana nafula abaddo mulamu Allah subhanahu wa ta'ala namutta ate Allah subhanahu wa ta'ala era yaino obusobozi obufula omufu namufula mulamu nzako kusalira wechitiba Muhammadu sallallahu alayhi wa sallama oyo Allah subhanahu oyo Allah subhanahu wa ta'ala gwe yawa byonnabi yawa gwe yalagirira byalagirira byonna natabako kyabuzabuza natabako kyakumpanya byonna ebyokututwala ebyobulungamu nabiranga yabitugamba ate ebyokututasa ekyoto kyowekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala nacho nabiranga akitulagiridde nkukulisizaayo nnyo okuva mu lunaku lwovaamu okubeeranga osadde idi tusaba Allah subhanahu wa ta'ala akirize byonna byetukoze abagabe wadde birabo tusaba Allah subhanahu wa ta'ala abawo kwagalana nanti yagamba sallallahu alayhi wa sallama tahadu tahabu muwangane birabo mwagalane abantu wabawadde ki nze ninayo omu eyampadde kirabo hajati rahma hajati
Khadija ewampeo nagenzo okulaba ka message nga kaze agaanseka wange aidi iyo barakallahu feekum na okuwanga nebirabo nabi sallallahu alayhi wa sallama yakitukubiriza ndikireeta omukwano boba toyinago wadde kirabo ayinza okkenderera engeri gya kwagalamu tegeragisa kuwa bingi solomu olukumi okusinza liyumfiqu dhu sa'ati min sa'atihi abaye tuina kuwayo kusinzira ku busobozi bwa fake omuntu n'omuwaye kirabo n'obo muwadde ye tano noga akamutwaleko autu nga kye kirabo ky'omuwadde kamugulire sharia kamugulire kanzu kamugulire enkofiira n'omuwe kirabo gwe mwezi ogwa Ramadhan gwe twakonkuludi nze olunaku lubadde lwa kusanyuka munnange nno aliyawumu sururi kaswirun olunaku olwessanyu lutera balufunda obudde olulabye engeri gye budduseemu naye alhamdulillahi rabbil alamin Allah subhanahu wa ta'ala tumwebaza okubeera nga atuyisizzaamu bulungi nga tusanyuka n'abaana baffe tugguse akaseera kano kennyini salam charity tujja kujjukiza Tetunagusa nsonga ya kuzimba nyumba ya wakitiba Allah subhanahu wa ta'ala. Ramadhani okubeera kwenga agenze, tubadde mu training, tubadde mu season ya kubeera nga tufuna okubeera nga Allah atu traininga kubanga ga la'allakum tattaqun. Ekigendo ky'okusiiba kutya Allah subhanahu wa ta'ala. Wabula gwenga gwe byofunye mu Ramadhani oyina kusigala nabyo. Okusiba tekuwedde olw'okuba Ramadhani awedde. Ramadhani okubeera kwe nga aweddeko tekitegeeza nti okusiba kuba kuwedde. Naye mu byebbeeyi ebikakatako okubanga okola kwe kwebaza ennyo Allah subhanahu wa ta'ala. Gwani gwaleseewo okubeera nga osiibye Ramadhani n'omumalako. Abamu tubeera ne zi alsazi naye Allah n'akusobozesa n'obeera nga Ramadhani omusiibye nga toli ku mpiso, toli ku macupa. Abantu alusazi baluma ne bamuteekako amazzi, ecupa z'amazzi alsazi. Allah subhanahu wa ta'ala wandimwebaza ku lw'ekyo. N'omwebaza Allah subhanahu wa ta'ala awalan okusanzaawo Ramadhan n'akusobozesa n'okumusiiba ate n'okomekkerera ng'omusaba Allah subhanahu wa ta'ala akkirize. Wetwagala tuyite olwaleero tuyitaawo tubeerenga ketusigazza abaana baddayo ku ssomero. Awo naona weetaaga okubeera ng'omuntu yeeteekateeka nakkola bimuteeka mu kusembera eri Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala abeerenga abaana nazo essente azikuwa. Tuzimbira Allah nyumba masjidi Mbogo. Twitter ku 07 6 4 2 2. Aba Airtel Twitter ku business line *185*4*9#. *185*4*9#. Bwona asindika bakusabe business number. Business number oteka mukaga ne 05. Mukaga ne 05 oba emitwalo nkaga. Bumalirizaawo otekemu esentezo shukura lillah. Nga oteka mulu akwebaza Allah omugamba Allah subhanahu wa ta'ala. Allah nkwebaza Ramadhani musibye. Allah subhanahu wa ta'ala nkusaba atero kirize. Kubanga botamusabe kukiriza Allah yandigana. Allah asobolo gana kubanga ateyi Allah tabuziwa. Tosobola kumubuza nti lwaki tewakiriza Ramadhani yange. Teka mwesentezo osindike. Tumwe Allah subhanahu wa ta'ala. Tumalirize ensonga eno. Tumalirize ennyumba ye, tumalirize masjidi Mbogo. Bumaliriza, teka mu referensi, teka mu Mbogo, teka mu erinnya lyo, oba ekigambo salam. Bona vao, oteke mu Airtel money pinio. Abaye, Allah tumwebaze. Kubanga atugamba Allah mu Qur'an. Naga wa ita adhana rabbukum. Mukama wamwe Allah yalangirira. Allah subhanahu wa ta'ala. Yemwe nyini nga alangirira aga wala in shakartum la azidannakum. Abaye wetunebaza Allah subhanahu wa ta'ala wa kutuongera. Allah subhanahu wa ta'ala anatuongera atya tusibe Ramadhani. Wetunamwebaza nga tumwebaza okubeera nga atusobozesezza okubanga tusiba Ramadhani tumalako. Allah subhanahu wa ta'ala yani tuongerayo Ramadhani endala nitubeera nga tumusiiba nitubeera nga tusiiba ekyengera ky'obulamu n'ekyengera ky'obusiraamu
ebyo tau amani bina kubera ngo muddu obo byebaza obyebaliza wamu kubanga banji balamu nenga siba silamu banji basilamu atenga Allah subhanahu wa ta'ala yabatwala gwe enjawulo joina gwe asibe Ramadan noyo Allah subhanahu wa ta'ala gwe yawa nga yakole ebinene muddini bosolo gamantu msajja yafahidaida za mata yafira na mutalo wa din omusinga obulungi umasoga Allah gwasibe Ramadhani Allah najikiriza tumusaba Allah subhanahu wa ta'ala akirize yenkizo je tuina botunamwe baza Allah subhanahu wa ta'ala wakutuongera na atusoboze okubera nga Ramadhani lwachi omusinga Talha ibn Ubaidillah hadithi wajulirako anyumya agamba nti wajja abasajja babiri abasajja abo ne basiramuka mu masogo w'ekitiibwa Allah w'ekitiibwa Nabi sallallahu alayhi wa sallama balangirira obusiramu bwabwe Allah subhanahu wa ta'ala yabawo omukisa okubeera nga balangirira obusiramu yani bafuuka basahaba naye omukubo yali musajja nga munyiikivu nnyo mu kulwana mu ntalo z'obusiramu yali musajja nga mutabaazi nga musajja munyiikivu mu kulwana mu ntalo z'obusiramu Allah namuwa obulungi fastashhid naberanga yafira gaza yalwana naberanga yafirayo ebi Allah subhanahu wa ta'ala byayogera kwabo aga wala taqulu limay yuqtalu fi sabilillahi amwat aga ante mugezanga ne mugamba anti abafide mu ntalo z'eddin baba bafa bal ahya'u baba yonga balamu ewa Allah subhanahu wa ta'ala aye munagamba yurzaqun Allah bagabirira aina gawa lantu walakin la tash'urun nemwe temumanyi bumanya nti Allah subhanahu wa ta'ala tabatta wafana gana yani omuntu okufira mutawo din abera wankizo nyo tule accent nti walwe epita mukolebwako bino baganti ate kunaza bichewe nabyo omuntu afira mutawo din tujira bujize tugamba bismillah ntuba abantu musayo aba wanja ulo nyo masugo chitiba Allah subhanahu wa ta'ala na ye bwafo musajja oyo ono wokubiri atali munyiikivu mukulwana mu ntalo za din nawangalawo omwaka gumu naye Allah subhanahu wa ta'ala namutwala naye ngaafudde bulwadde bwa bulijjo Talha ibn Ubaidillah agamba nti faraaitu ma yura naim nendaba omuntu kiyali baddala bange kiroto yani kyali kiroto ninga yebase ngayimiridde ku mulyango gw'ejjana naye ngaaliwo n'abasajja babiri yani nga baliwo basatu najja eyajja ng'ava mu jjana munda n'akwata omu ku bo eyasembayo okufa atali munyiikivu mu kulwana mu ntalo za ddiini n'amuyingiza ejjana then oluvannyuma najja n'atwala ono eyasooka eyali omulwanyi eyafa nga mata eyafiira mu ntalo z'obusiraamu nakumawe Talha ibn Ubaidillah namugamba nti agojirwa oddayo akaseera kotekana bakubanga katuuka Talha asimuka emboozi ajinyumiza basohaba bonna ne beewuunya bagamba kisoboka kitya Allah ayinza atya okubeera nga yawadde omuddu eyasembayo okufa ataali munyiikivu mu kulwana mu ntalo za ddiini ejjana nabanga yakulembeza ye n'alekawo oli eyafiira mu ntalo lw'eddin amawulire ne gatuuka eri ow'ekitiibwa sallallahu alaihi wasallama Allah subhanahu wa ta'ala amuwa okuddamu yali Allah yamuwa hikma nga Allah asobola omuwa inspiration newabanga si bubaka wabula nga asobola okulowo okutunuulira ensonga n'agikontemplatingako n'asobola okubawa answers bajja ababuuza abagamba nti ono yasembayo abihi tuajabun mwewuunyaki tali ono yasembayo nti yawangaala n'asangwawo Ramadan la hawla wala quwwata illa billah basahaba muddamu nti bala ya rasulullah bwekitu bwekyali owaayo ow'ekitiibwa sallallahu alaihi wasallama yawangaala n'asangwawo omwezi gwa Ramadan fasama waqama wafaala wasajada n'akola bye yakola yasiiba n'ayimirira n'asaddaaka n'akola ebisinga okuba ebisabe tubadde tubakubiriza mwezi gwa Ramadan n'agamba nti enjawulo eri wakati waabwe ababiri abo yani obulungi ono eyasiibye eyasigalawo omwaka n'asiiba mabaina samai wal ard amusinga ekyenkanankana space eri waggulu n'ensi nga kyategeeza nti bwaba bwe tuba tugambye nti ono eyasooka okufa eyafiira mutawo lw'eddiini
ali wansi oli ali waguru nnyo space nga bogirabe guru lyawo ya uwa kunsi chochitegeza yerevo koli owange gwasibye mwezi gwa Ramadan na ye obuzibu buli mukugayala kuberanga twesaba Allah subhanahu wa ta'ala kirize awe nkusabira ndikwate simu yo ogambe Allah ndi Allah nsigazza ako kino kino kyensigazza ako Allah subhanahu wa ta'ala nachoka nchukue enyumba ya Allah gwe masjidi mbogo egwe tuberenga tugamba nti alhamdulillah rabbil alamin Allah twakuzimbira enyumba man bana lillahi masjida abange yenna azimbira Allah muzikiti bana Allahu lahu baitan fil janna Allah subhanahu wa ta'ala wakumuzimbira nyumba mujana tunyikire nyo okusaba Allah okumwebaza okuberanga tusibe mwezi gwa Ramadan ngache tumusaba chi Allah subhanahu wa ta'ala akirize Ramadhani ya fe bweba tuwebali abalongo fwa batu kulembera bweba tuwebakolanga abalongo fwa batu kulembera ngabasiba Ramadhani nebamale miezi mukaga baada Ramadhani ngabali kuchimu Allahumma taqabbal minna siyam taqabbal minna alqiyam taqabbal minna qiraatana Qur'ani twabadde tujisoma Ramadhani tuina kusigalanga tujisoma bobango jimazeke mirundi esatu nanti buli mwezi buli naku 10 no bango somye ojimazeko at least kende zambo kende zo jimalenga ko buli mwezi omulundi newe gwagumu echo kisobolera dala tuli ku nsonga ya kwebaza Allah subhanahu wa ta'ala na kumusaba akirize Ramadhani ya fe 0 msamu msamu mukaga tumuzimbira nyumba Allah tumuzimbira masjidi mbogo 0 msamu msamu mukaga bina ana munya bibiri abiri 0776 444 220 aba Airtel tuite ku business line tuweyo oluwayo lwa kuberanga twebaza Allah subhanahu wa ta'ala febani wallahi Allah subhanahu wa ta'ala balisewo nga babiye muke bali wansi wataka esente bazirina ebitibwa babina liga seyo yaleko alhamdulillah nisa wazino bali wansi wataka Allah subhanahu wa ta'ala tumsaba basonywe abasasire bwe babanga balina mu obukendevu Allah subhanahu wa ta'ala obaddemo basonywe ba sheikh musaba fa sheikh muzata bali wansi wataka Ramadhani tebajisibye nego wasibye Ramadhani enja urogirabye oburungi boyina obulabye yenna yali akusinga mu din ngatasobodde kubanga asiba Ramadhani enja urojo musinga yeyo singa Allah subhanahu wa ta'ala akiriza nabanga Ramadhani yo ajikiriza tukwate esente za fe tukwata masimu ga fe mu butono bwecho chetuina mu bungi bwecho bali insanu ala nafsihi basira owaye Allah subhanahu wa ta'ala ya singo kumanya 0 msamu msamu mukaga bina ana munya bibiri abiri 0776 444 220 aba Airtel business line onyiga star 185 star 4 star 9 hash star 185 star 4 star 9 hash bonasi ndika bakubuze nti business number yekolange namba isimu eyawule bitongole ebisigadde ku Salam Charity nti otekamu mukaga ne 05 mukaga ne 05 bomaliriza okusindika tekamu muwendo gwe sente tekamu sente zo owebaze Allah subhanahu wa ta'ala banange chamanyi okubanga chakuleseo Ramadhani tubairawo nakweza sunna ne zitukalubirira no sina kweza sunna wobulenjale kuluma bulumi no uliranga wechaye nuliranga wenyigide emineme jikugwako alusazi nezifuka alusazi nogena ne mudwaliro ne Ramadhani Allah mukuwadde nosobola kubanga omusiba mumbera efanagana nga bwefanagana nga sabuni omugula sente zo omugula sukari alhamdulillah byonna wabula Allah nakusobozesa nosobola kubiranga Ramadhani omazeeko webaze Allah subhanahu wa ta'ala atinga bomusaba aberenga kiriza bomalizo teka mu sente zo teka mu reference masjidi mbogo oba salam oba erinyalyo bomaliriza confirming ebyo byonna ne Airtel money pinio aba MTN 0 msamu msamu mukaga bina ana munya bibiri abiri lwaki tuino kusaba Allah akirize Ramadhani okusiba kwa fe na byonna byetukoze bwatyo Ibrahim alayhi salam bwe yasaba Allah subhanahu wa ta'ala lamma antaha
weyamaliriza okuzimba Kaaba maabnihi Ismail ne mutabani we Ismail bagamba batya baga rabbana taqabbal minna ay Allah kiriza byetukoze innaka anta samiu alalim Allah subhanahu wa ta'ala gwawulira Allah wulira ate Allah gwe asinga okumanya botunagaana okusaba Allah okukiriza Allah tabuziwa lwaki takiriza ye Allah subhanahu wa ta'ala peji mu Qur'ani abamanyujisoma bo bikula peji tafa man khafa min musu injana fa wansi Allah subhanahu wa ta'ala wamaliza etteeka ly'okusiiba wansi peji gyekoma Allah tubuza aweyanu kulira abasajja bali serious ennyo bajja wa nabi sallallahu alayhi wa sallama bamubuza ya rasulullah aqaribu rabbuna fanunaji fanunajihi am baidu fanunadihi aya 18 mukaga Allah bajja abasajja abaya amalirivunga bebuza Allah wabaliru dawa bamubuza ya rasulullah aqaribu rabbuna fanunajihi Allah wafali kumpi nnyo botuba tuogera naye botuba tumwita katumukube kama ambaidu fanunadihi obali wala nnyo tulekane bulekanyi Allah uyadira uyadira mumbaka sallallahu alayhi wa sallama Qur'anse kulwe bibuze buyamalo okunyonyola okusiba shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal wansi peju yale gwako namugamba wa idha sa'alaka ibadi anni wange muhammadi sallallahu alayhi wa sallama singa abaddu bange bakumbuza nti ndiwa fa inni qaribu ndi kumpi nyo nabo ujibu da'wata da'i nyenukulu omulanga gw'omukowoze falyastajibuli walyu'minu bi la'allahum yarshudun Allah subhanahu wa ta'ala wa yaddidamu ansazi bwe yanukulira mbaka sallallahu alayhi wa sallam kuibuzo ibali bambuza basahaba abali abamalirivu mukumanya Allah wabwe baina musanga wa bogere nabo batya bogere naye batya au answers bwe yazisa lwachi buyitirivu na bukuru wa kusiba nti omuntu bwaba amazo kusiba ngalama Allahani ajimaliriza chaino okuddako kuyitirira nnyo kumusaba Allah subhanahu wa ta'ala tusabe Allah ngada tugambye ntwina chetwawulamu embeera inna Allah la yughayyiru ma biqaumin abange Allah tachusiza bantu mbeera hatta yughayyiru ma bi anfusihim okutusanga bobe nnyini bechusiza twava kusaba Allah subhanahu wa ta'ala twekolera byetwagala buli omu akola nga bwaba yagadde tudeyo ewa Allah subhanahu wa ta'ala tumusabe na ye tukulembeza okumusaba okubeeranga kiriza ramadhani ya fe tuweyo empayo ya kumusima natugamba Allah alhamdulillah ninabe manyinga bali baamanyi okunsinga nga omalirivu nokwesunga kwabwe eri ramadhani ne Allah subhanahu wa ta'ala bayo nzego walikao bo abatwala tuberenga tuwayo olwokumwebaza Allah subhanahu wa ta'ala binji Allah subhanahu wa ta'ala byakuyisam byakuyisizam wa anta la tadri ne wachi mune chonga tomanyi ngatomanyi nabi sallallahu alayhi wasallam ya jamaa dhin anfiq bilal wala takhshad al'arsh iqlala wangi maadhi wayo togezana weralikira nti bigenda kendera byoyina nti a bino byennina bigenda kunkendera ko ngenda kubelanga sisigaza olwokubanga mpadde yo nidda anfiq unfiq alayk wayo Allah subhanahu wa ta'ala na ye aberenga akuwa 0 bina ana munya bibiri abiri munanga abasinga okubanga bawayo tebabera bagagga wabulu omutima oguwayo ogenda okulabanga bazze mu mbeera gye bajiddemu ya 14 ebitaanu olusam ekyo kyolabanga ekitono tahsabunahu hayina Allah yatugamba tahsabunahu hayina yayogera ku mazambi ndio inzo kubanga olaba ekintu nga kitono ezambi n'olikola ng'olaba tono wa inda Allahi azim naye n'ebirungi okola kalungi katono ng'olaba katono naye wekitibwa Allah subhanahu wa ta'ala nga kinene nnyo toyetiririra nti ate kati kyennina nga ndaba kitono nnyo kino kyensigazza waayo ogambe Allah ay Allah subhanahu wa ta'ala nkwebaza ramadhani okubanga wansobozesa awalan ninsangwawo ramadhan ekyokubiri nonsobozesa Allah wange okubeeranga ramadhani musibye 0 bina ana munya bibiri abiri 0 bina ana munya bibiri abiri 0776 444 220 aba Airtel business line jetu batuyitako
tuweye Allah subhanahu wa ta'ala, tumwebaze Allah subhanahu wa ta'ala, tugambi mutunamwebaza Allah subhanahu wa ta'ala wakutuongera, tuberenga Ramadhani impitirivu, Ramadhani Allah mutusanzao, Ramadhani ademu atusanga tuchalibalamu, kubanga okuva wakati wa Ramadhani paka ku Ramadhani ndala ebanga pamvu Allah subhanahu wa ta'ala byakolerawo biitirivu, banabo beyajjawo obujja tebalina zambi lyebakola, ate naawe okubeera nga okyaliwo tolina kyankizo, tolina kyanjawulo kyokola Allah subhanahu wa ta'ala kye yasinziddeko okubeera nga akuwa. Naye ate yenna eyeebaza Allah subhanahu wa ta'ala bigasa ggwe okusinziira ku Allah subhanahu wa ta'ala bwe yali ayogera mu suratu Naml ng'ayogera Sulaiman alayhi salam ekyafaayo amaze okubeera nga namurondo etuse mu maaso ge Allah ga falamma ra'ahu mustaqirran 'indahu qala hadha min fadli rabbi liyabluwani ashkuru am akfur. Sulaiman ekyafaayo kiwanvu ne bwamala okulaba nga namurondo etudde mu maaso ge kubaga waqala alladhi 'indahu 'ilmun min alkitabi ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk, nga nti nze namurondo njagire etetuke mu maaso go within a brick of an eye ngatona wakutemya mbere nga njiresi niaga falamma ra'ahu mustaqirran 'indahu byalaba namulondonge tuse masoge qala hadha min fadli rabbi binno birimbiyengera bya Allah birimbirungi bya Allah liyabluwani Allah yagala kuongezesa a ashkur am akfur, Allah yagala kuongezesa nebaza oba mpakanya. Golabo otya yidi ojiridde otya ojiridde na abantu bo ne eriyo family la hawla wala quwwata illa billah ngatata musibe eriyo famire ngayidi tata taliwo negu alhamdulillah rabbil alamin idi ojiride goloze sibyengera bya Allah yidi ojiride nabantu bobone wakawe bali ate temwina mulwadde gwe mugamba anti ate banange mugende mulireri temulira wanu wali ayinzo kore bitabasanyusa wabula mujiridde mu mbeera yadde Yesu tugamba nti mbeera Yesu kitufu kisitugamba ole mbeera nzibu ekonomi efanagananga ne tuinuguma nti Allah bwatu bwabyagala ne tumanya nti hadha min fadli rabbi ebibiri mbirungi bya wakiti wa Allah liyabeluwana Allah tugezesa okubeera nga abantu bobonna balamu. Ramadhani mugisiye mwenna tewali mumwe ali mukomera ekyo kyengera temuli mumwe emmere temwinaje mutute muddwaliro nanti muli waliwo abali kumulwadde ebyo byonna byengera liyabeluwana Allah yagala kutugezesa a ashkur am nakfur, twebaza oba tuwakanya ebyengera bya wakiti wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tumwebaze Allah subhanahu wa ta'ala kyengera okubeera nga Allah subhanahu wa ta'ala atuleseewo ne tusangwawo omwezi gwa Ramadhan ne tubeera mbagusiba. Tumusabe Allah subhanahu wa ta'ala olw'okuba ntugumazeeko Allah subhanahu wa ta'ala abeere nga atusanzaawo Ramadhan ndala. Abaye mukwebaza Allah subhanahu wa ta'ala mukulaga ntuli basimu tulina okusigala nga bwe tubadde. Tuino kusigala nga bwe tubadde Ramadhani okubeera nga aweddeko tekitegeeza nti it's the only okusiiba okulina okubaawo. Ramadhani okubanga aweddeko Nabbi sallallahu alayhi wa sallam hadith ya Sa'd atugamba sallallahu alayhi wa sallam Sa'd ibn Sa'id ibn Qais agamba Nabbi sallallahu alayhi wa sallam yagamba man sama ramadhana yanasi ba ramadhan thumma atba'ahu sita min shawwal kana kasiyamu dahar, yenna asiba ramadhan nagobereza ku ramadhan nakumukaga okukwebaza Allah chikole webaza Allah ugamenti Allah kanzisibe nakumukaga okusiba omwaka mu Islamu mu sharia tichikirizibwa naye enakumukaga temuzirekira abawalimu kuba Nabi sallallahu Allah subhanahu wa ta'ala atugamba man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba suratu Nahl. Allah gamba nti mana amila salihan min dhakarin aw untha yenna akole ebirungi regardless musajja oba mukyala wa huwa mu'min ye condition iyo ka nga mukiriza again falanuhyiyannahu hayatan tayyiba tuliba kumuwa obulamu obulungi wala najiziyannahum bi ahsani ma kanu ya'malun ayo tugenda kumuwa empeera yebyo biyakola nokusaddaka kunyini
abachala temuina kuereka mabega kubanga nabi sallallahu alayhi wa sallama lama dhahaba rasulu sallallahu alayhi wa sallama fil mi'raj nabi sallallahu alayhi wa sallama lama saada ila sama wiyagena muguru nabiranga mu mi'raj tiyasingo kubanga reportinga byalaba muliro bali bachala naganti takthirna la'na abaye muitirizo kusadda kakubanga inni urikuhunna urituhunna nabalabye mu muliro ngamwa basinga mu buitirivu so tukole emirimu ngatwaudde muntu ate sitati zaba walimu sitati zaba sajja nedda finatu ino kuberanga tukola ne sadaka wetu tyo twenyigire mu bino tuzimbire Allah subhanahu wa ta'ala enyumba ngaho baddo bikola mu Ramadhan akabonero akalaga nti Allah kiriza Ramadhan yo kwe kusigala ngabo badde nsabo kirize ngende mpumulemu nyo kulwendo lwa mazzi bidhinillah komeo tuberenga tweyongerayo nga wetuzimbira Allah subhanahu wa ta'ala enyumba nga tetwebaza Allah subhanahu wa ta'ala nokumusaba abirenga kiriza okusiba kwaffe Olina omwagalu wawo gwoyagala kuweleza sente naye nga zolina ku sente zikumala. Amafuta gakuweddeko naye nga sente tezikumala. Oyagala kusasulira amazzi oba yakanenga olina sente ntono ku simu oba olina byoyagala okugula naye nga sente zolina tezikumala. Teweraliikirira. Gatawo ne MTN Momo Advance. Momo Advance ekuyamba okujuza waka sente ku Momo yo n'omaliza ebyetaagisa. Nyiga *5**#, okusaba Momo Advance. A World Cup in the desert? The first one in the Middle East? The first to be held at the end of the year? That's crazy. Get ready for spectacular moves, high-flying saves, unbelievable goals, out of this world celebrations. Would you believe it? What a moment here! All 64 matches live. That's over 5,000 action-packed minutes of the FIFA 2022 World Cup Qatar. Now that's crazy. Catch all the action only on SuperSport, your world of champions. On GoTV. Love it. Firidaus Haji and Umura Services abarudde mu kisawe kikozesa abantu emikolo gya hijja ne Umura kakati twegatteko mu mwezi omutukufu ogwa Ramadhan mu Ramadhani Umura egendo kutandika ng'ennaku z'omwezi 15 epo umwaka 2022 mu mwezi omutukufu ogwa Ramadhan olugendo luno lwakumala ennaku 15 anti ennaku 10 e Makka n'ennaku 5 e Madina ku dola 12,300 zokka ngono kwe kuli visa air ticket ebyensula n'ebyendya entambula n'okulambuza ebifo ebyenkizo okumanya ebisingawo tukubire ku 0703 89 8 23 oba 0708 89 16 oba nojja butereevu ku ofiisi zaffe e Nakasero ku Market Street tulunzalunza twegattiko kati osobole okufuna empeereza ey'omulembe Firdaus Haji and Umura Services. Sasulira akasimu k'ekirooto kyo mpola mpola. Funa esimu y'ekirooto kyo leero ng'osasula mpola mpola okutandikira ku nusu 14 n'ofuna data ow'obwereere okumala omwaka. Essimu zonna kugirako MB za 5 buli lunaku okumala emyezi 12. Osasulira omwaka gumu ziri mu maduuka ga MTN n'aga Mkopa. MTN. This is how we play. Play with power. This is how we do it. How we put a team together. This is how we pass on greatness. Because with this team to inspire us, there's nothing we can't do. Play to inspire. La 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 la,
Oyagala ploti entekete kubulu onji, jangu musema tujikufunire. Tugula, tutunda, era tukulakulanye takalio. Tulina baponta balonji, tuchuse taka ne tuliza mumanya gobambi. Jangu funecha pechitari muka munguru ze bambi. Sema properties, tulikubuliru gudol fulume chibuga. Gwayagale nchuka chukambula muwo, jangu funeta keritari konkayana. Tusangibu kumakaga fama je wandegea, nga wakava kusundiro lia mafteri ya shelo. Sema properties limited, tulikusema. Sema hausi, ichibanja bitano tanu muenda. Kubombolo diwandegea. Jangofu ne ploti entekite kubulunji ulwarero. Musema properties. Esimu, ziro musamfu musamfu nya. Zira minundi esatu, bili ya minundi esatu. Oba ziro musamfu ziro nya. Bisatu nkaga mukaga, bibili nkaga munana. Ne ziro musamfu musamfu bili. Anamu bili, atanu musatu. Atanu mubili, aungutuse musema properties. Affordable packages, great entertainment, sports, the local content, telenovela, the movies. There is something for everybody. Everybody, Go TV. This is where our best stories live. Get the best entertainment for any budget. With GoTV, you will have great entertainment for as little as 13,000 Uganda shillings per month. GoTV, great stories, Zidiwano. GoTV Uganda, love it. This is Ayonyo, Okuva Mukumura Moko. Mbebaza okubanga tusazeewo tubeere nga tukyatambula ffenna abaddu ba Allah abakulembedde okubeera nga bajja akawungeezi ka leero nga tuzimba ennyumba y'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala mulimu Rahma Nuriyati 14 yazeerekereza naga kanziweeyo kampeeyo kino Allah subhanahu wa ta'ala musabe ate nga mwebaza okubeera nga yandeseewo nemba nga nsiibye Ramadhani nsaba Allah abere nga ndekira ansinkanya wendala kicho sewava naye mtu alugumuru 10 uno agwereza sabra namba sa naye mashaallah zaituni karunji nayaze hajara namayega nayaze mashaallah na akenda farda cheyago nebunaze shamira namuddu nebuna atuse nantaba madina naye uno mulaba mashaallah ian ivan musinguzi naye uno mulaba mashaallah musa rajab Barakallahu fikum. Suwedi Kamara na yaze Saidi Kamara na yungira kwa lukumi ulala. Ngabirano Rehema na uno aze Joweri ya Kagoya uno mulaba masha Allah. Barakallahu fikum. Ali Hasani Higenyi na uno aze Naluze Hamiyati Nsubuga omutwaro na ye agwereza. Omutwaro agwereza masha Allah. Isa Tumusime Barakallahu fikum. Hadija Nakazi Masha Allah, Sendege Umar, naye aze Nasuru Kakaire, naye uno mulaba, Masha Allah, Richard D. Sesunku, naye aze, Masha Allah, abakulembedde baze, bawera, Masha Allah, nawe, tekako, chotekako, nga webaza Allah subhanahu wa ta'ala, olwebi yengira, okubera nga, iidi, Allah subhanahu wa ta'ala, kusubusiza, okubango jidina abantu bo, banji Allah subhanahu wa ta'ala, taba wadde icho cha kuwadde okirabange ekitono okirabange ekitali kyengera ne Allah subhanahu wa ta'ala ina biyateeka mu mbeera ngolusi omukulu na nnyini maka aina jali je bamuteeka ngolusi ne bamusibira tebana mpruvinga nti oboli auda kitufu yabizza naye nga aliyeyo tebana tuga gama nti bamusalira biliyeyo bwe bityo tasobodde kulira yidi waka batetenkanyiza ne bamutwalirako jali negwe bajibeze bajifumbi olaba ne bajijula ngolaba nojiya first hand food ngatetambudde gamanti ate woze nokuola wena tukira jali alhamdulillah rabbil alamin sinziroko ogambe Allah subhanahu wa ta'ala ntinkwebaza olwebyengera kuberanga ndi ne family yange ndi nabantu bange alhamdulillah zero musamu mukaga bina ana munya bibiri abiri olunako olufanagana ngaluno nalifunye yo muddu nampaye mitwalo 10 nampaye mitwalo 5 na ye alhamdulillah binaka funa ndabi wano omchala omwami kityo sewava omtwalo gumu mu 10 yakute fulaga yali waguru mu class ya kaungezi kalero ngolunaku
lunako olusoka mu mwezi gwa Shawwal aa twali badde tugamba ngawe tubadde mu Ramadan bwe tuba tugezaako kubeeranga tusigala tuyinza obutabeera ddala ngawe tubadde naye tetusinza tubadde tuwaayo lwa Ramadan tuwaayo ku lwa Allah nanyini nyumba nanyini miryango jejjana omuli babu sadaka jagaddwa era shaitani yatandise dda okutiguka tusaba Allah subhanahu wa ta'ala ajitutaase 0 bina ana munya bibiri abiri tukwate amasimu gaffe totya nti kyenninako nga kitono nnyo kano nga katono nnyo nedda akugwekola banga akatono bwe tukagatta abaddu we bali wano musarajabu eminusu bitaano yabiweereza ekyo okiraba nga kitono newe ebitaano tubigatta ku lukumi luba lukyali lukumi ebitaano tubigatta ku mutwalo wode gukyali mutwalo guba gumu bitaano. So tolina kubeera ng'otya tolina kubanga weenyuma kwata essimu yo biiznillah okebereko obudakiika bwe tulina butono tulina okubanga tuvaawo ebirala bibenga bigenda mu maaso 0 7 7 4 4 2 2 aba Airtel business line tuberenga tuyita okwo tumwe Allah subhanahu wa ta'ala tumwebaze Allah bannange Allah subhanahu wa ta'ala ebyengera tuwa bingi wa intaruddu ni'matallahi la tuhsuha tosobola kutula wansi noyibala nobiranga yu exhaust them *185*#4*9# Airtel nziramu *185*4*9# sindika bomaliriza okusindika teka business number eri mukaga ne 05 mukaga ne 05 bonavao bakusabe omuwendo gwensimbi oteka mu sente mmeka Allah subhanahu wa ta'ala mulunaku olusoka mu mwezi guno nga wakava mu mwezi gwa Ramadhani omwezi gutubaddemu nga tuli mu training okubeeranga tufunye training ya mwezi mulamba mutufu guweza sina kwa bini mwenda ennaku 30 tutraininga kubeeranga tufuna takwa tufuna kutya Allah oyagala kubeeranga owayo meka teka mwesente zo buvawawo teka reference masjidi mbogo salam oba erinnya lyo bomaliriza otekem Airtel money pin yo aba MTN 0 7 7 6 bina ana munya bibiri abiri ali kuntiko akaongeza kalero ali mutwalo gumu mu lukumi Swedi Kamara azze Saidi Kamara Swedi Kamara ne Saidi Kamara Masha Allah ngabirano rehema naye azze Jeweri ya Kagoya naye uno mulaba Ali Hassan Higenyi Masha Allah na Luze Hamiyati Nsubuga omutwala guweleza Isa Tumusimi Masha Allah Hadija Nakazi na yazze Sendagire Umar Nasuru Kakaire Richard Sesunku naye uno Masha Allah Lukia Namudu, Ryan Semindi ne Kharia Musisi Bosa na ye Vega Seko Masha Allah. Huzaifa Munyumia aze ne 13 13 aziwaddeyo tokirabanga ekitono tuzimbire Allah subhanahu wa ta'ala enyumba Sumayya Nasozi 12 Farida Namkasa na ye aze ne 12 Mariam Awino na ye 12 Alozias Kurugamba kuligamba nusuze bitano kanu imagine bitano kuga omutima oguwayo omutima ogwebaza Allah subhanahu wa ta'ala la hawla wala quwwata illa billah nabiyullah Sulaiman alayhi salam Allah subhanahu wa ta'ala mutumiza suratu an-naml aganti Allah subhanahu wa ta'ala yamuwa okubera nga awuliziganya nebitonde byonna neru mwaba atambula Allah nyumya gamba nti hatta atawa ala wadi an-naml paka Allah subhanahu wa ta'ala sagala jiva aya chafoje chivaki naye Allah nayogeza ensanafu hata atawa ala wadi naml qalat namlatu ya ayuha naml amba jita munyera ensanafu anga munyera nayogera neganti ya ayuha naml dukhulu masakinakum la yahtimannakum sulaimana wa junuduhu wa hum la yashurun sulaimani we yawulira edobozi ya munyera ngeraja negama nti ya ayuha namla abange munyera zinange udkhulu masakinakum
muyingire mu bituli byamwe, muyingire mu bifo byamwe. La yahtimannakum Sulaimana wa junuduhu wa hum la yash'urun. Temuwakyansi Sulaimani okubanga abalinya ababetenta naye nga tamanyi. Sulaimani yapozinga yalagirye jero nane yimirira. Fatabassama dhahikan min qawliha. Sulaimani amwenyereketa asmailinga nasabe dua. Allah tugani fatabassama dhahikan min qawliha wa qala rabbi awzi'ni. Yasaba Allah mugamante rabbi awzi'ni ay Allah ansobozesa ay Allah kiriza an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya ay Allah mberenga nkwebaza. Asaba Allah wa qalilan min ibadi yashkur. Allah tumanyi ndawebaza Allah era baba nombalaba batono akimanyi Allah nti abamwebaza batono. Wallahi amanyi nti abebaza Allah. Khuliqal insanu khalua. Allah yatutonda nga tuli bayoyomi. Idha massahu sharru jazua wa idha massahu alkhairu manua. Allah bwakuwe kirungi tochimuwa Allah nti yakikuwadde, wabula bwakuwe bibi n'olyokotandika okubeera nga ate odduka gyali ogamba ya rabbi ya rabbi ay Allah biki bino byendimu era lwaki nze. Alozi yasi kalugamba kwenvudde nusuze bitaanu abiwaddeyo agayinze Allah mwebaza okubeera nga ebyengera byampadde byenji. Musa Bukenya naye awereza olukaaga, Shamimu Lugose naye azene ssatu, Tikabulamu Zura enkumize bbiri, Sentongo Elias naye azze, Muhammad Migadde unaze. Sinafuna muddu ampa mitwalo ebiri. Oh, masha Allah, masha Allah, masha Allah. Hey, masha Allah, masha Allah. Waluo, omudua Allah ze. Hey, alhamdulillahi rabbil alamin. Zebulesi, namu hose, azenitanu, mwen kumitanu, nuliyati, nalu njoji, nusuze lukaga, Aisha naigaga, wuno aze, muzamiru chigwe, na ye aze. Tubadde kuwa mtuwalu gumuru kumi. Omuddu najja ne mitwalo gye etaano mu lukumi. Jingo Hussein saba Allah subhanahu wa ta'ala kwa gale. Ozimbi Allah, ozimbi de Allah enyumba. Allah subhanahu wa ta'ala nkusaba musaba akuongereze Ramadhani nga nyingi. Mitwalo etaano mu lukumi. Sekalo Faruk naye azze, Kibirige Dauda naye unaze, Mutebi Siraje azze, Abdu Musisi azze, Hassan Amina abaddazze kujjawo oli owe mitwalo ogumu mu lukumi. Najja ne mitwalo ebiri n'olukumi saba Allah subhanahu wa ta'ala akuwe obulungi. Amina nakabulwa naye azze, Hadija Namuddu uno atuse, Mudondo Zam naye azze, Swale Asiku naye uno atuse, Shafiki Sebagala naye azze ne tano. 0 musanvu mukaga bina ana munya bibiri abiri. Tuzimbira Allah subhanahu wa ta'ala nyumba, tuzimba masjidi Mbogo omuzimbo ogutasobola kuzimba mitwalo 10, omuzimbo wabula nga tugatte 10 n'ebitaano n'olusanvu n'ettaano n'omutwalo, nitusobola kubanga tuvaayo n'ekinene biidhinillahi ta'ala. Tusaba kitiba Allah subhanahu wa ta'ala atusime. Allah subhanahu wa ta'ala ya rabbi kiriza Ramadhani zaffe, abaye tuina kusigala nga bwetubadde, tuina okubanga tusigala nga bwetubadde. Ramadhani ebadde sizoni, Ramadhani ebadde training kubanga ekigendererwa Allah mu aya yennyini yetulagira okusiiba yakitugamba nti la'allakum tattaqun, obaolyawo tumutye, obaolyawo tunaafuna obukkiriza ne tubeera nga tutya Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ayagala kumutya. Allah subhanahu wa ta'ala yatuuka n'alagira abasajja abawarabu betwali tumanyi era bwomanyi nti embeera zaabwe baagala nnyo okubeera nga betwalira, okubanga bonagamba nti la faruqu baina al-arabi wal-ajami, tewaliiwo njawulo wakati wa muwarabu natali muwarabu. Wabula enjawulo eriwo kutya Allah subhanahu wa ta'ala. Levo y'obukkiriza Allah subhanahu wa ta'ala omutya kwenkana ki? Era Allah subhanahu wa ta'ala atunula mu mitima gyaffe n'amanya baani abaali agadde okubeera nga tuwaayo, baani abaali agadde okubeera nga bawaayo naye ng'essimu nkalu bukalu ate nga waali tasobola kubeera ng'oboolyawo afuna mbeera yakubeera ng'oweereza naye yenna asobodde kwata kyokwata okimuwe Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala nga tumwebaza Ramadhani okubanga tujisibye ntujimalako. Nkugambye mumu kubyo ino okwebalizaamu Allah siba sitati ezo, siba sitati
nuhu utandisencha. Ate waluwa bageze nyo nga ganti haa. Nzengeje nisina yu nakuza akuliwa. Nja kusiba angi nakuza sunna. Nisiba uluokuna, nisibe mande. Ulwa lulubadde lwa idi. Kansibe kani. Ndo uluokuna, nja kudamu nisibe mande. Nga watu wayagala, nina kwenjeru zivayo. Nga tao, alhamdulillah ntambule. Oyona yate, chava kwaze. Aba kute ejinja limu na kuba ebinyonyi. Okoli yao ebili wabisatu. Zero, msambu mkaga. Bina, ana, munya. Tuzimbire Allah enyumba abaduba Allah aliku ntika alimitwale 5 mu 10 amudidide alimitwalo jibadde 2 mu 10 tusaba Allah subhanahu wa ta'ala atusime Allah subhanahu wa ta'ala ayanukule okusaba kwa fe Ramadhani ya fe ajikirije 0 msambu mukaga bina abatanajja 0 msambu mukaga bina ana munya 2 2 0776444220 aba Airtel business line njibonge dek. Business line akade mukamanyi ntubayo no mumanyi wa salam mumanyi wa salam achagendira maso dalam maso tulino kuberanga tumulaba tubereko tufune ebyokuyiga biba byinji obako kyo batomanyi ekiku challenginga nobanga okifunyemu zi a star 185 star 4 star 9 hash star 185 star 4 star 9 hash. Bona sindika bakusabe business number. Business number eri emitwalo mukaga. Mukaga ne 05. Mukaga ne 05. Bomaliriza okusindika bakusabe omuwendo gw'ensimbi. Teka munga tewenyomye. Teka mwecho. Choina. Teka mucho yagala okwebaza nacho Allah subhanahu wa ta'ala. Abange Allah tuwadde. Banango kubanga tusangidwa omwezi netugusiba netugumalako naid netujiitamu netujiitamu ngabe tujiisemu ngo celebrate nze Allah ibyokulya bikuwadde atengo obirya n'abantu bo teri kyanja olwo kisinga ekyo teri kyamaanyi kubanga eriyo banji nga tebali na families zaabwe nga atere bavaawo olusinga n'okwagala baagala ni bamuwa transfer n'agenda gyali eyo mtufu nga tasobodde kudda kubera nga celebratinga n'abantu be fe Allah bituwadde tulidde fena idi n'abantu bafe nga bonna obalabako bonna obalabako tusaba Allah subhanahu wa ta'ala kirize Allah kirize ya rabbi kubanga watakiriza tewali agenda kumubuuza nti aye lwaki tewakiriza ramadhani ya fe Allah subhanahu wa ta'ala yaf'alu ma yasha Allah akolanga wayagadde la mukriha lahu Allah subhanahu wa ta'ala takakibwa tuino kusigala nga wetubadde tetuonona tetuoza tetubanga abozeza ati netwanika mutaka tetubanga abozeza netwanika mutaka tetuberanga byetukoze Allah subhanahu wa ta'ala abi tono tubiononye ateranga tubionona na milimu jaffe je tukola Ismail Chigundu unaze no lwenda Lwazimbi na luo masjidi, lwazimbi na luo nyumba ya Allah. Nyangoma Aisha na ye aze no lukumi. Olukumi lwe alwereza Layton na mata mitwale ebiri na ye ajiwaddeyo. Agamba Allah, ay Allah nkwebaza. Nzani asiba, nzani aselebrate nze na bantu bange. Tusaba Allah subhanahu wa ta'ala kirize. Kariam Shila na nchinga. Ni awereza ebirize masha Allah barakallahu fikum janati chirwana janati chirwana unalaika yuwampe yuwampe wao masha Allah nisaba Allah subhanahu wa ta'ala akirize okuwayo kwa fe inkumize satu azwadeyo zero musamu mukage dachika mudachika etanu ezidakao etanu enya nginda banku sibula lwaki nedda ndeke nabalala baberenga bajja baberenga bakutusaako tv okajo ino kubango laba munyumba yo ba amuna bale yomekubiranga benye nyanyenya oteka ko tv boti ogala omwananga yenye nyanyenya bwati ne tv salamu agenda kwenyenya dik tuina kusigala nga tulaba tv eyo busilamu etaina chitwe sitaza masha Allah ekiba kizeko chonna nga kirimo kwenyenya nyalinza kuba tali neri bako dakika meka niye waluwendala ngogenda kubelako omwana atandiko kwenye nyanyanya goyinzo okuguminkiriza no kiraba naye ate yo mwana onakira atandiko kwenye nyanyanya bwa shetani inge muyingide so tuina kusigala natulaba tv yoka salam
emirembe 0777 8 4 8 aho kabadde kange bibadde bigambo byange ebyo sagala mbiteke eno it is you to decide kicho olaba naye olwembeera yokuza abaana ba fake salam mashaallah 0777 8 4 2 2 aba Airtel business line obudde obudduka obudde butuduseeko tuberenga tujja tuweyo nga tuwaayo nga tetwekaluubiriza kyonna mu bungi oba mu butono okimuwa Allah nunga Allah gwasinga okumanya kyennina nekinsigazza kimba omuntu akwata nusu bitaano n'abiwaayo oluza kusimu abasigazzaako ki abasigazzaako ki *185**4*9# sindika edakiika ebula ssatu *185*4*9# bwemaliriza okusindika tekamu business number business number eri mukaaga ne zero zitaano mukaaga ne zero zitaano bwenjira bwe ntu nenyogera edakiika mba nnoonya abasembayo abasemberayo ddala bemba nnoonya mu budakiika obusigaddeyo obusatu oba obuna banoonya basembayo biidhinillahi ta'ala *185*4*9# sebo Akram mpa business line abaddu babere nga bateeka ke sente zaabwe *185*4*9# sindika bona amaliriza okusindika tekamu business number eri mukaaga ne zero zitaano mukaaga ne zero zitaano masha Allah yiyo jiraba *185*4*9# sindika bumaliriza okusindika teka mu business number mukaaga ne zero zitaano bumaliriza okusindika mu budakiika obusigaddeyo obubiri tekamu omuwendo gw'essente tekamu essente zo ndaba wano mukulu Kasimu atayipinga aleeta abasembayo tekamu omuwendo gw'essente bumaliriza okuzisaamu n'osindika tekamu referensi nantumuzimbira Allah nyumba masjidi mbogo akulembedde mubasembyeyo ye Umaru Wanyonyi olukumi naye agambye nange nduwaddeyo lulwo nebaza Allah Semakula Erias neyaze n'enkumi bbiri yebaza Allah ne Dirisa Sebulime ne wuno mulaba enkumi z'ettaano Hatimu Ogutu naye ettaano azerekereza shukran lillah yebaza Allah okubeera nga amusobozesezza Sempijja Quraish omutwalo gumu n'ekitundu naye wuno agwerekereza wakitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala tukwebaza Allah subhanahu wa ta'ala olw'ebyengeri ebiyitirivu Allah byotuwadde ayi Allah subhanahu wa ta'ala tukwebaza ayi Allah tuteekera mbebaza ayi Allah subhanahu wa ta'ala tukuwadde kye tukuwadde mu bunafu waffe Allah subhanahu wa ta'ala tukusaba Allah okkirize okusiba kwaffe ayi Allah subhanahu wa ta'ala otusiime ayi Allah otukuumire ebiyungo byaffe otukume ne famiri zaffe ayi Allah subhanahu wa ta'ala otusonyire bakadde baffe abatukulembera ayi Allah mukusinkana la ilaha illa anta subhanaka inna kunna min adh-dhalimin wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim lukiya namuddu na yazze musa kalisa mutwaro gumu mulukumi barakallahu fikum wa kathalallahu min amthalikum saba Allah subhanahu wa ta'ala abasime nkoze ne akram lule ayali mu control room era ne kifananye ekyo kyolaba yennanyini kubeera nga akiteeseteese nekifaanana bwe kityo omuteregga Kasim naye gyali mu sente okubeera nga nzikuweereza saba Allah subhanahu wa ta'ala atuwe feno bulungi subhanakallahumma bihamdi nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik mukyala wange Wahida Mulindo akayaya naye nkutumidde konti nkwagala nnyo saba Allah akumpeere obulungi assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh روح سي يا الله